General Yoweri Kaguta Museveni abadde president oba akyali president w'eggwanga lino erya Uganda okumala emyaka egiwerako ddala 39. Ekisanja kino ekinaggwerawo ajja kuba awezezza emyaka 42 nga ye mukulembeze w'eggwanga lino erya Uganda. Kakati we yawambira obuyinza mwaka wa 1986 yagenda maaso okusuubiza bannayuganda nti ensonga zigenda kuba zikyukira ddala era kimanyikiddwa okuba nga yafa nayooko okwogera ku bimu ebizibu ebiri mu ssemazingo wa Afrika nga abakulembeze abalemera mu buyinza. Oba oliawo bwe kityo si bwankyandibadde naddala okuba nga ye kennyini yavaayo okwogera ebigambo ebyo ate ne buli kati yakyali omukulembeze era ng'entebe alabika okuba nga akyajagalira ddala olw'ensonga nti mwaka gwa 1995 ssemateeka w'eggwanga erya Uganda yagenda mu maaso okuba nga abagibwa era n'ateekebwa mu nkola. Kakati mu ssemateeka oyo mwalimu ebintu ebiwererako ddala ebyandibiremesezza General Museveni okuba nga ne kaakati y'akyali president, wabula ebibiri ebikulu ddala ekkomo ku bisanja awamu n'ekkomo ku myaka. General Museveni ne gavumenti ye ate bagenda maaso nabo okuba nga babiggyawo era bw'atyo n'agenda maaso okuba nga kaakati akyasobolera ddala okwesimbawo kuba president ku myaka eyo niyo gibeera nga giri 100 oba 200. Kakati embeera eno yonna yonna ereetedde bannayuganda okuba nga beetamwa obukulembeze bwe olw'ensonga nti ku statistics ziraga nti ebitundu 75 n'omusobyo mu ggwanga lino erya Uganda tebalabangako mukulembeze mulala yenna okuggyako General Yoweri Kaguta Museveni. Kakati olw'ensonga eyo ogenda kwesanga nti abavubuka bangi nnyo bagenze mu maaso okuwakanya gavumenti ya General Museveni mu ngeri emu oba endala. Era kaakati okusinziira nti Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform yaliko, kino kyennyini nakyo kigenze mu maaso okuba nga kikuuma omuliro mu bavubuka okuba nga bavaayo okulwana okulaba nga obukulembeze obulala oba oliawo ate busobola okuba nga bujja okutwalamu eggwanga lino erya Uganda. Kakati mu katambi kano tugenda kuba tutunuulira interview omukulu Major General Felix Kulaije gye yasobodde okuba nga avaayo okukola. Omukulu ono ye mwogezi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda okusookera ddala, ate ng'ensangi zino tuzze tulaba nti n'eggye ly'eggwanga erya Uganda mu ngeri emu oba endala libuutikidde kumpi buli kimu kyonna. Ekibuuzo kiri nti lwaki ekyo kiri mu kukolebwa? Eggye lino eno lye twogerako erya UPDF ssaawa zino likulemberwamu mutabani wa General Yoweri Kaguta Museveni, omukulu General Muhoozi Kainerugaba. Kakati no okusinziira ku butya ensonga we zizzenga zibungeesebwa, kisuubirwa nti General Muhoozi yayinza okuba nga agenda kudda mu bigere bya kitaawe General Museveni w'anaaba avudde ku bukulembeze bw'eggwanga lino erya Uganda. Ekintu nakyo bannayuganda bangi nnyo kye bavaayo okuwakanya nga bagamba nti tekijja kubeera olw'ensonga nti kakati gavumenti ejja kuba efuuse ya nsikirano. Wabula bino byonna nga bigenda mu maaso kirabika okuba nga aba UPDF awamu ne General Museveni bo bamativu nnyo na buli kimu kyonna kye bagenda mu maaso okuba nga bakola. Kakati mu interview gye tugenda okulaba era tubeere nga tukuba mu ttooki ey'omukulu Major General Felix Kulaije omwogezi w'amagye agenze mu maaso okwogera okusookera ddala ku butya eggwanga erya Uganda we linaabeera nga General Museveni taliiwo. Ekintu kino bantu bangi nnyo bagenze mu maaso okuba nga bakyebuuza, wabula ekitamanyikiddwa oba ye General Yoweri Kaguta Museveni ekintu ekyo akirowoozaako nti anaafiira mu bukulembeze oba kyaddaaki ajja kumala aveeko ate bw'abeere nga wagendawo omuntu omulala afuga. Ensonga ey'okubiri Major General Felix Kulaije gy'asobodde okuba nga akubako ttooki bwe bulumbaganyi ebitongole ebikuumaddembe bwe bakola ku b'ekibiina ekya National Unity Platform. Lwaki bakola obulumbaganyi obwefaananyirizaako bwe butyo? Lwaki mu bibiina ebirala byonna eby'obufuzi ebibaddewo okumala ebbanga wano mu ggwanga erya Uganda ekya NUP kye kisinze ate okufuna obusungu obw'amaanyi ennyo obwajje erya UPDF poliisi awamu n'ebitongole ebikuumaddembe ebirala byonna. Major General Felix Kulaije ensonga eyo naye asobodde okuba nga agenda mu maaso okugikuba mu ttooki era okutegeeza lwaki amagye gagenda mu maaso okuyisaamu aba NUP engeri gye bagenda mu maaso
okubayisaamu. Kakati bino byonna tugenda kuba tubikubamu ttooki bulungi nnyo, tugenda kuba tusobola okwongera okubitegeera bulungi nnyo, wabula okusookera ddala anandyagadde okuba nga nkubuuzaako osiibye otya osuza otya wonna w'osinzirira okugoberera omukutu ogwa Point Media UG. Nga bulijjo nnyongera okwaniriza oyo asobodde okuba nga atwengako, ate ne neebaza oyo asobodde okuba nga atambula naffe okumala akaseera, era nga nkutegeeza mu buli ngeri yonna gwe kyolina okukola kwe kusubscribinga ku mukutu, teekako notification bell, ebirala byonna obitulekere, ffe tujja kuba tukutuusaako amawulire mu butuufu bwago awataliwo parapase oba kukyusakyusa bigambo, wabula ebyo ebiri ku mulamwa. Mu kiseera kye kimu njagala okwongera okujjukiza aba Fleming Streams bano nga ba software development company. Okutegeeza gwe wenna ali eyo ng'olina ensonga ey'enjawulo ekutawaanya kusumbuwa kibuuzo oba project kata kiba nga kyekuusa oba kikwatagana ku software developing awamu ne software systems, genda maaso obeere ng'obatuukira bajja kuba bakolako mu nkola ey'ekikugu, bakutuuseeko services tukagana n'omutindo ate ku bbeeyi eyeesaanidde. Ennamba yaabwe eri nooti 7 nooti 6 4 nooti 5 nooti 0700 640 450. Kakati nga bwe nkutegeezezza, ensonga y'obukulembeze wano mu ggwanga erya Uganda eriko ebibuuzo bingi, ate ne theories eziwererako ddala tugenze maaso okuziraba nga zoogerwako. Theory ey'okuba nga General Muhoozi yagenda okuba nga addako ssaawa yonna, theory ey'okuba nga General Museveni kino kye kiyinza okuba nga kye kisanja kye kinaasembayo singa anaawangula akalulu k'omwaka gwa 2026, awamu n'ebyo ebizenga byogerwa abo ate abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Kakati nno okusingira ddala theory eya General Muhoozi okumuddira mu bigere yegenze maaso okuba nga esinga okwogerwako, naddala okusinzira nti kaakati General Muhoozi yaduumira eggye ly'eggwanga erya Uganda ekifo eky'amaanyi ennyo, ate n'okusinziira ku biki byazenga avaayo okwogera naddala eri abo abawakanya gavumenti ya kitaawe. Bino byonna byongedde okwongerawo obunkenke. Kakati Major General Felix Kulaije, omwogezi wa UPDF eggye General Muhoozi lyakulembera, agenda mu maaso okwogera ku nsonga ya transition. Jjukira nti nno gye buvuddeko awo Norbert Mao yavaayo n'ategeeza nti ensonga eyo agenda kugikolako, wabula mukama we General Museveni n'agyegaana. Ekyo nakyo tugenda kuba tukyogerako mu maaso awo nga tusoose okuwuliriza ensonga ez'omukulu Major General Felix Kulaije. We have not had a peaceful transfer of power. Right. And come January 2026, Ugandans will be going to exercise their democratic right, of which you are part of as the army. How do you see the transition coming? You see, I know the human nature. There's a book I'm reading, Ageless Body, Timeless Mind. It's an Indian author. Ageless body, Ageless body, timeless mind. Timeless mind. Yes. Time should not be controlling your mind. We have grown up in nature of being controlled by forces around us instead of being at peace with our environment. And so because we had an unstable past, a history of 24 years of instability, the stability of 40 years has become as one, first as a surprise, but two, now it becomes too long to be boring. Right? And so I've had a talk, we should have another leader. Yes, we should have another leader, but what is the circumstance determining another leader? Gwali ku mukutu ensonga gy'owuliddeko okumala ebbanga kaakati gye nkakasa obulungi ennyo y'ey'okuba nga General Yoweri Kaguta Museveni aleese emirembe emyaka gino gyonna. Tulabyeko abo abali mu gavumenti nga bategeeza nti kaakati bannayuganda basobola okwebaka okwawukanako mu biseera biri mu gavumenti ng'eza Dr. Milton Obote, eza Idi Amin Dada, awamu n'abalala abasobola okuba nga babeerako abali bamanyikiddwa nga bannakyemalira. General Museveni ensonga eno awamu n'abo be yalwana nabo mu nsiko bagenze mu maaso okugikkaatiriza ku buli mukisa gwonna gwe bafunye, okutegeeza nti nno be baleeta emirembe, n'olw'ensonga eyo tewaliwo alina kubakwatako. Ekintu ekirabisenga bo abagamba nti kaakati eggwanga erya Uganda lyabwe era tewaliwo muntu mulala yenna alina kubanga
bagambako oba yadde n'okwagala obukulembeze. Ensonga General Felix Kulaije gy'agenda maaso okuba ng'ayisaawo agamba nti okusookera ddala General Museveni aleese emirembe okumala emyaka 5 era okusinziira ku Major Kulaije agamba nti kaakati ekyo kitandise okubbowa bannayuganda era bannayuganda kati baagala nkyukakyuka wabula okusinziira ku yagamba nti enkyukakyuka erina kumala gajja wabula okukolebwa wawe kyetaagisa. You know, if you decide to go into elective politics, then accept the dynamics of elections. That the contending forces will bring out their best to compete. Right? True. Now, if you're a winning team, you can't change a captain when you're going for finals. Absolutely not. What happens when the Kakati ku nsonga eyo nayo tugenda kuba tujoogerako olw'ensonga nti okumala ebbanga kaakati General Yoweri Kaguta Museveni agenze maaso okwesimbawo mu kibiina ekya NRM nga teriiyo muvuganyizaako okuggyako omwaka eyali Prime Minister Amama Mbabazi we yagezaako okuba nga amwesimbako ku ky'okuba nga yakulemberamu NRM wabula n'alemererwa. Ne ku mulundi guno tugenda kulaba General Museveni ng'era ajja teriiyo omuntu n'omu amwesimbyeko, ekintu ekitali kikyamu wabula aba NRM bagenze maaso okutegeeza nti teriiyo muntu mulala yenna asaanira okuggyako General Museveni. Gye bavuddeko awo General Yoweri Kaguta Museveni yavaayo n'awa ensonga eziwererako ddala 3 lwaki tagenda kuva ku bwa president ne mu kibiina kye obwa chairman tajja kuvaako. Ensonga zino zaali bwe ziti. General Museveni yategeeza nti ekisookera ddala singa ekibiina kye kimusanga nga takyasaanidde awo ajja kuba avaako, wabula gwe ali eyawuliriza omukutu ogwa Point Media UG weebuuze nti ekyo kisoboka okukeera enkya ne tulaba ba NRM nga bagamba nti kakati General Museveni ddako emabbali tubeere ng'ate tufuna omuntu omulala tutwalamuuko. Twakifunako of course waliwo ba members abavuddeyo okuba nga bakyogerako wabula nabo bakyogedde oluvannyuma lw'okuba nga bafiiriddwa emirimu gyabwe oba ebifo byabwe. Twalabako omugenzi erinnya linvudde mu mutwe wabula ate era yali Minister of Security wano mu ggwanga erya Uganda, vayo ensonga eyo n'agyogerako ng'ategeeza nti kaakati ke kaseera General Museveni abeere nga addako emabbali omuntu omulala abeere nga addukanya obukulembeze. N'abalala bavuddeyo kukyogerako wabula era ensonga yaabwe tesobodde kuyitamu. Kakati nno General Museveni ensonga gye yasooka ovaayo yeeyo nti singa ab'ekibiina kye balaba nti takyasobola ajja kuba avaako. Ensengo ey'okubiri yategeeza nti singa ye kennyini analaba nti kaakati wazzeewo omuntu alina obusobozi okuddukanya eggwanga erya Uganda ajja kuba adda emabbali. Wabula ekibuuzo kiri nti ye General Museveni yalina okulabira bannayuganda oba eggwanga erya Uganda lyonna nti kaakati waliwo omuntu alina obusobozi okubeera omukulembeze oba alina okulekera bannayuganda eddembe lyabwe ery'okulonda. Jjukira nti nno ab'oludda oluvuganya gavumenti babadde nga bamulumiriza ebbanga lyonna nga bw'abadde nga anyaga akalulu kaabwe, wabula ku mulundi guno kyakyuseemu n'agamba nti ate kaakati ab'oludda oluvuganya gavumenti be beekobaana ne Electoral Commission ne babeera nga babba ekirulu kye. Ensonga ey'okusatu General Museveni yategeeza nti bw'anaalaba Ssemazinga wa Africa, East Africa particularly, nga eri mu kulaakulana tewakyaliwo bizibu byonna ajja kuba adda emabbali entebe y'obukulembeze agiveko. Bino byonna General Museveni mu bufunze yali agenda mu maaso okwegulumiza era ng'ayongera okulaga nti tewaliiwo muntu mulala yenna alina bisaanizo era mugezi okutuuka ku ssaalye okuddukanya eggwanga lino erya Uganda. Kakati ezo ze zimu ku nsonga ab'oludda oluvuganya gavumenti ze bavuddeyo okuba nga beemulugunyako nga bategeeza nti General Museveni
tasobola kubanga ye muntu yekka asaanidde okubeera omukulembeze, wabula ekyo okusinziira ku bigambo bya Major General Felix Kulaije yagamba nti omuzannyi waabwe asinga ye General Museveni era tewaliiwo muntu mulala yenna. Katuddeyo ku katambi okwongera okwekenneenya biki ebirala ebyogerwako. Captain breaks. Now, when the captain breaks, the team has the capacity to sustain their victory, to not be like Man U that's now in 16th position. After Ferguson left, the glory has gone. What this army you see here has done, under the guidance of the very man, the Commander-in-Chief, President Museveni, is to build for posterity. We have built a security system for posterity. And so the imagination of what happens when Mr. President Museveni is no more, Uganda will continue. He knows it, we know it. Maybe the public doesn't. The public doesn't because those who are shouting loudest sow seeds of fear. And I want to tell you, Mr. Makanga, the greatest weapon of the enemy, called Satan, is fear. I don't Nga tetunagenda ku nsonga ey'okubiri. Wuliriza bulungi nnyo gwali ku Point Media UG. Major General Felix Kulaije waabuuziddwa ku General Museveni waanaavaawo ng'ensonga kaakati zimuyinze takyasobola kubeera mukulembeze oba olyawo olw'emyaka oba ensonga endala yonna nga ye kennyini asazeewo okubanga awummula kiki ekinaddirira. Kakati tukimanyi bulungi nnyo nti nno omukulu Major General Felix Kulaije ye mwogezi wa UPDF. Wabula kyagenze maaso okwogera kiraze nti eggwanga erya Uganda amagye ge galitambuza, so si gavumenti nga bwe kiri mu ssemateeka nedda, wabula amagye ge gagitambuza olw'ensonga nti ategeezezza nti oluvannyuma lwa General Museveni ng'avuddewo, eggye ly'eggwanga erya Uganda lyamala dda okuzimba ebiseera eby'omu maaso nga General Museveni taliiwo. Ekyo nno kibeera kinsinuweetinga oba kibanga ekitegeeza nti kaakati gavumenti eno gye tulimu y'amagye, we are in military rule, not democratic rule. Kyova olaba n'omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda, General Muhoozi Kainerugaba, gye buvuddeko yavaayo n'apositinga ng'agamba nti General Museveni bw'anaavaako kitaawe, omukulembeze agenda okuddako ajja kubeera nga mu poliisi oba yaliko mu poliisi, oba ajja kubeera nga munnamagye oba nga yaliko mu magye, so si muntu wa bulijjo. Weetegereze bulungi nnyo era njagala onfune. Mu kwogera kwa Major General Felix Kulaije, omwogezi wa UPDF, agamba nti wabuuziddwa ekibuuzo transition oba eggwanga erya Uganda linaabeerawo nga General Museveni avuddeko, yagenze maaso okutegeeza nti UPDF yamala dda okweteekateeka for post Museveni, Museveni ng'avuddeko, posterity. Era ekintu kye kimu ne kibeera nga kikwatagana n'ekyo General Muhoozi kye yavaayo okutegeeza nti General Museveni w'anaavaako, omuntu wa bulijjo tagenda kufuga ggwanga lino lya Uganda, anaafuga ajja kubeera mujaasi oba si kyo nga wa poliisi. Kakati gwe ali eyo ali ku mukutu ogwa Point Media UG yeebuuza eggwanga lino erya Uganda liddawa nga General Museveni avuddeko, ye abaffe enkola gye tuli mu ssaawa zino ya demokrasi oba nedda. Ekyo nkiwa kisobola okuba nga kikuyambako okwanikula ekibuuzo kyo ky'obadde olina ku nsonga eyo. Kakati katusooke tugendeko mu bulango bwa bakama baffe katono nnyo. We tukomawo tugenda kuba tulaba ekitundu ekyokubiri ng'ensonga eno y'okusingira ddala ekwata ku bannakibiina ekya National Unity Platform abalabise okuba nga buli kaseera konna ab'amagye we bafunye omukisa bagenda mu maaso okuba mu lugo okubatulugunya awamu n'okulinnyirira eddembe lyabwe. Wabula
ekyo Major General Felix Kulaije nakyo alina engeri gy'agenze maaso okukinnyonnyolamu era ng'ategeeza nti oboolyawo ekyo ekikolebwa kye kyetaagisa ku lw'obulungi era ku lw'ebyokwerinda by'eggwanga erya Uganda. Aba Fleming Streams bano nga ba Software Development Company bakutegeeza gwe wenna ali eyo w'oba olina ensonga yonna ekwatagana oba eyeekuusa ku software developing awamu ne software systems, genda maaso obeere ng'obatuukira. Bajja kuba bakolako mu nkola ey'ekikugu bakutuuseeko services tukagana n'omutindo ate ku bbeeyi eyeesaanidde. Batuukire bakwasaganya projects okuli web awamu ne mobile applications gwe yeetaaze modern websites, real-time systems oba customized dashboards. Bino byonna genda maaso obeere nga obibatuusaako. Ennamba yaabwe bw'ayagala okumanya ebisingako oba alina project obeere ng'ogibatuusaako eri nooti 7 nooti 6 4 5 osobola obbakwirako ku ssimu yaabwe oba n'obatuukira ku WhatsApp n'ensonga nti ennamba eyo kweri bulungi nnyo ensonga zo ne zibeera nga ziteredde. Email yaabwe eri flemingstreams@gmail.com nako batuukirizeeko obubaka okukakasa nti buli kimu kyonna kijja kuba kitambula bukwakku. Okyali ku mukutu gwa Point Media UG tukyagenda maaso n'okkuba ttooki mu biki ebitambula mu ggwanga erya Uganda. Abantu ab'enjawulo balowooza ki mu kaweefube ebibiina eby'enjawulo oba bannansi oba ebibinja eby'enjawulo bye bali mu kweteekerateekera okwolekera akalulu k'omwaka gwa 2026. Vidiyo eno tuli mu kwogera ku ndowooza eya Major General Felix Kulaije omwogezi wa gavumenti ku nkyukakyuka eyinza okujjawo wabula ate era ne ku nsonga ez'ekibiina ekya National Unity Platform. Bino n'ebirala bingi nnyo wano ku mukutu ogwa Point Media UG w'ogenda okuba nga obisanga. Gwe kyolina okukola kwe kusubscribinga, teekako notification bell babeere ku ssimu yo, laptop yo, tab yo newe ba TV yo, ate wonna w'oli ojja kuba otufunira ddala bulungi nnyo. Subscribinga tugoberere buli kimu kyonna obeere nga okifuna. Kakati nga tumaze okulaba ensonga eya transition oba ekyo kisoboka okubeerawo era ki ekigenda okuddirira nga General Museveni avuddewo okusinziira ku nnyinnyonnyola eya Major General Felix Kulaije yagamba nti UPDF yamala dda okweteekerateekera akaseera ako. Ekintu kye nkutegeezezza nti mu ngeri emu oba endala kiraga nti kaakati eggwanga erya Uganda terikyafugibwa gavumenti oba ssemateeka wabula lifugibwa ggye ly'eggwanga erya Uganda. Kakati ku nsonga y'ab'ekibiina ekya National Unity Platform okumala ebbanga bukyanga Robert Kyagulanyi Ssentamu yeegatta mu byobufuzi by'eggwanga lino erya Uganda ye ng'omuntu anyigiriziddwa olw'ensonga nti kariya ye ey'ebyokuyimba erabika okuba nga yateekebwako ekkomo olw'ensonga nti takkirizibwa kupafoominga wantu wonna wano mu ggwanga erya Uganda. Kakati bwe tuddako ku ludda olw'ebyobufuzi ekibiina kyakulemberamu oba ekiwayi kye yasooka okulemberamu ekya People Power, bano bagenze maaso okuba nga banyigirizibwa era ng'ebitongole ebikuumaddembe mu ngeri yonna gye baba bafunyeemu mu kaseera konna mu kifo kyonna bagenze maaso okugezaako okuteeka ekkomo ku ebyo ebikolwa bya NUP oba People Power era okukakkana nga waliwo abo ababuziddwawo, abawambiddwa, abafunye ebisago, abattiddwa, abalekeddwako obulemu awamu n'ebintu ebirala ebingeebyo. Kakati ensonga eyo Major General Felix Kulaije agibuuziddwako era ye bw'ati bw'agenze maaso okuba nga ayanikula. Know whether the opposition could be the enemy of the ruling government, I don't know. But when you're doing deployments like at the NUP offices, you're saluting the soldiers or policemen or whatever force that is going to do the activities at the NUP offices. This is out of curiosity. What do you expect the public to perceive? How do you expect them to react? And what runs into your thoughts as a leader? You know, the military or security agencies don't operate on perception. They operate on intelligence. 1. 2, intelligence is influenced by new information. 2, by practice. What's the practice of NUP? Last week, Democratic Party had a delegates conference in Mbarara. Were there military deployment? No, No, they were not. They were not.
So why do you think we deploy at Nup? Nup is not an enemy of the ruling party. After all, we don't serve a party, we serve a government. But elements within Nup behave contrary to normal behavior of society. Now, it's better you forestall a calamity than sitting to watch and react. All political parties here are free to operate. You know it. But when you employ hooliganism to exercise freedom, quote and unquote, then we have to employ methods to bring it to order. Tell me, which political party has actors that have insulted people like the Nup actors have done? Actually, their trademark is insults. True or false? I don't know. You don't know? Don't pretend. Now there we shall disagree. Yes, I know of some people that I will not mention names, that they speak words and you also flinch back and you're like, thank you very much. Even the Nup leader himself. Publicly, he was on air on Baba TV. Museveni Fara, President of the Republic of Uganda, where you live. As a leader, how do you discipline an individual like that? No, as a leader, for starters, you counsel. You talk to the person. Now, when the person is averse to advice, then you employ some tough measures to make the person either understand or come to order. You see, management of society calls on several measures or approaches to deal with that society. When you're a leader, what is your objective? Is to plant your seed into your subordinates. No. First objective is to get where you have a place where you want to go. You must have a vision. A goal. Thank you. Where you want to take the people you are leading. Not you. People you are leading. Now, if that vision is not shared by those you are leading, you walk alone. But two, once you have the majority that have accepted that vision, and the minority want to destroy that vision, the obligation is upon you to protect the vision and those who believe in it. You see, General, I'm coming from a school of thought, and I'm being very honest. Feel free. You see, I'm wondering how did we get there, but the thought that comes into my mind. Gwe ali ku mukutu ogwa Point Media UG oba weegendereza biki Major General Felix Kulayigye byagenze maaso okunnyonnyola tavuddeeyo kutegeeza tteeka ki nga NUP lye bamenya. Weewaawo amateeka nag'enfunda eziwerako dda kaakati geemulugunyiziddwako okubanga gakozesebwa gavumenti okubanga enyigiriza abo abagivuganya oba abo abaagala okugijja mu bukulembeze. Wabula mu keesi eno Major General Felix Kulayigye mu kwogera kwe agamba nti ekisookera ddala ebyo ebikolebwa ku NUP bikolebwa okwewaza okubeerawo akacyankalano mu maaso awo. Ate agamba nti olw'okuba aba NUP bavuma kye tutamanyi oba kimenya amateeka oba nedda, gwali mu comment section osobola okututegeezaako oba okuvuma omukulembeze mu ngeri emu oba endala kubeera kumenya mateeka. Wabula Major General Felix Kulayigye agamba nti insults ebivuma aba NUP ab'enjawulo newankubadde si bonna wabula abamu ku bo bye bavaayo okwolekeza eri abakulembeze bye biviirako amagye okuyingira mu nsonga zino. Era olw'okuba aba NUP tebagabana vision y'emu, ebiruubirirwa bye bimu n'ebyabo abali mu buyinza, amagye gasalawo okuteekako tough measures okukozesa ne gabanga maanyi gasukkiridde okukakasa nti bakuuma vision yaabwe awamu n'eyabo abagikkiririzaamu. Kakati njagala obeere nga obeera ne kino eno mu bwongo gwa mpuliriza ku Point Media UG eggye ly'eggwanga lyonna erya lyonna eggye ly'eggwanga lyonna oba lya Uganda oba lya Kenya oba Tanzania oba America
teririna kubeera na kyekubiira era teririna kuweereza muntu oba muntu oyo abeera mu gavumenti wabula lirina kuweereza gavumenti. Kakati okusinziira ku kwanikula kwa Meja General Felix Kulaije yategeeza nti olw'okuba ba NUP tebagabana vision yemu n'aba NRM n'abo abali mu buyinza, kyo lwaki bagenda mu maaso okubatuusaako bye babatuusaako era okubayisa mu mbeera gye babayisaamu. Wabula embeera eyo yandibadde kuwamba na kubuzaawo ebiseera ebimu kutemula abo aba NUP oba okubatuusaako obulabe olw'okuba baba tebakkiririza mu ekyo naawe kyokkiririzaamu. Okusinziira ku analysis gwe tukola kiragira ddala nti UPDF erimu kyekubiira ate n'eggwanga lino erya Uganda terifugibwa ssemateeka oba gavumenti wabula era UPDF okusinziira ku ebyo bye tuwulidde era bye tulabye nga Major General Felix Kulaije agenda mu maaso okuba nga ayogera. Awo sigenda kuba nga nsukkawo, sijja kuba nga nnyongerako kyange wabula weebale nnyo weebale ddala gwasobodde okuba nga okyekuumira ku mukutu kambere nga nkwagaliza olunaku olungi. Genda mu comment section of course obeere nga naawe oteekayo endowooza yo ku biki omukulu omwogezi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda Major General Felix Kulaije yagenze mu maaso okuba nga alyogerako. Credit ey'akatambi ako eri omukulu oyo agenze mu maaso okuba nga ayogera ku nsonga era yasobodde okuba nga akola interview. Ambaagalize olunaku olulungi era mweraba.